Kakati wabaddewo ekibaddewo nga waliwo tribalistic card ezikola ki, ezannyibwa. Ezizannyibwa. Abakwate bali mu Buganda ne bagaziya. Naye kati buli ali eyo ebbalibbali aleete omuntu we yamubulako. Katulabeko ono. Ngenze okuwulira Busia bavaayo, Busoga bavaayo, gundi bavuddeyo eno wa Embaale, Mambuka bavuddeyo. This one is not a Buganda den. Even our people are missing. Nekigakola ki? Nekigaziwa. Nekigaziwa. Bwe kigaziye ne bakozesa ekigambo muzungu kyasinga okutegeera. Ekiriwa. Human rights. Rights. Ate nga Uganda bagisiba enkalu ku ssente ezimu. Eri ku red line wali. Nti Uganda balinyirira eddembe ly'obuki? Ery'obuntu. Munnange, munnange. Nga bijja. Nga sipiika agamba owaayi. Kaliro kayinza okwokya kano. Kandabe bwendegezalegezaamu. Muleete alipoota. Kino nakyo kiveewo. Kino kiveewo naye bannange. Anti yali abagambye nti bajja kufiirwa ebifo Anti byabwe. nagamba abantu. Anti kati sipiika kati kannyonnyole abantu. Alina obuyinza naye akusindika mu kakiiko akaki? Akalala ak'empisa. Ak'empisa. Ne bakusootingira eyo. Ne bakusootingira eyo. Kakati abaana ne bajja, bano abaana ba Nuupu tobazannyisa. Ne badduka ne bagamba kati tujja kugenda mu kkooti etaputa ssemateeka. Etunnyonnyola obuyinza bwo wa we bukoma. Kati maama Kadaga ye kye yakola. Kyokola kati Kadaga atandise okudda. Okyegendereza? Maama Kadaga bamuzizza. Mwali. Bagamba ku mulembe gwa Kadaga yali tasobola kukkiriza mbeera ki? Era nga bagamba Ssekikubo, Muhammad Nsereko, oli omulala yani yaligenze Ssekikubo, Muhammad Nsereko, Tinkasimire. Tinkasimire. No, no mwambira bidaawo. Babagoba NRM. Ate gundi yatawaana. Maama Kadaga yakola atya? Naga, mulinawo ka space awo. N'abateeka mu no man's land. Mubeere awo. Kati abaana ku TikTok kye boogera sijja kyogera. Kubanga ne radio si ya jjajjange. Ate si ya, si ya. Bagamba tutambulire awo. Abaana ku TikTok batandise okuddira ebifaananyi bya Kadaga. Ne babigatta Ne ku babizza. Nti tewali no man's land. Ontegedde? Ne bagamba ani ajjayo ababaka? Ffe be twerondera. Nti sipiika. Tyatya. Tekisobola. Nti, munoonye amateeka. Kaakati kye baakoze bano abaana ba Nuupu ne baddira abaasoma amateeka. Ne bamutafute. Ne, no, ne babasindika ku ma TV ne radio. Mugende munnyonnyole bannayuganda. Kawedde Ne balabisa. Kawedde munda. Munnyonnyole bannayuganda etteeka sipiika kw'asinziira. Naye nkuwadde Nga tebaliraba. etteeka weeriri. Naye lirimu obuwaayiro bungi. Obuwaayiro. Waliwo obugwagwamu Buno bwetema, kaawo. kano katema kali. Kano kajjawe, kano kajja Era kali. omuvunnuzi Kubanga bali omulungi. bagamba nti ffe twali ku answered. Answered. Ssetterekero ery'ebyogeddwa. Nga bagamba ffe tuli ku record mu parliament, twabagamba tujja kudda mu parliament, tulina ensonga twakyogera. Tujja kudda mu parliament nga ki? Nga kiwedde. Nga gundi eresa alipoota enzijuvu. Naye nga gyeri. Kaakati awo ne tujja. Nga kijiyugayuga. Ng'ekintu kitandise okukola ki? Okuyugayuga. Abaali ab'amaanyi mu kintu batandise okupondoka. Mutufuula mutya nti eno ensonga si yagamba kulya ku kantiini. Temutumalamu nga bwe bagamba MP, temutumalamu kitiibwa. Eno ya muntu wa Eno ya bulijjo. muntu wa bulijjo. Awo nno we Ddembe nkugambira lya nti buntu. akadde katuweddeko. Naye Kinaana bannange, mwenda bano abaana katonyeze ba Nuupu. nnya NBS Simanyi Radio. gye baava. Tukwebaza nnyo munnaffe Naye atuwuliriza ate mu n'omuyeekera kaseera naye kano. alemeddeko. Era ne tugamba nti genda mu maaso ng'otumbula. Onoowulira. Katubasibulire wano. Ng'otugobye mangu. Akadde. Eno ye programu ya Evening Drive lyanda kulyanda. Mwovulira amawulire ssaawa ku ssaawa. Enjoyment's just got draped.